We are prohibiting promotion of homosexuality, the recruitment of our children. Oluvannyuma lwa Paalamenti okutuula ssabbiiti ewedde n'esalawo nga teyeesazeemu n'ewera ebisiyaga mu ggwanga, bannakibiina kya DP nabo bavuddeyo kugisiima ku kye yakola. Era wanaamyuka pulezidenti w'ekibiina kino mu Buganda, George Kajimu Fred w'akikaatiriza nti eggwanga lino litambulira ku mateeka ga Katonda atakkiririza mu bikolwa bino. Baagala okwebaza Paalamenti kubanga Paalamenti yayimiridde wamu ku luno n'eyisa etteeka lino. Efe tugamba nga Uganda twasalawo nti moto yaffe ya Uganda ye Katonda n'ensi yaffe. N'ekyo batu wasalawo bwe tutyo, tulina okugoberera ekyo eky'obwa Katonda. Kubanga ekyamazima pulaani ya Katonda teyali ya musajja kuweka musajja munne. Ono ayongeddeko nti singa omukulembeze w'eggwanga alisaako omukono ne lifuuka etteeka n'ababadde batuwa obuyambi ne babutuggyako, kijja kusigala kigasa eggwanga okwekuba mu ttooki kw'abo ababadde babulankanya ensimbi z'omuwi w'omusolo n'abali b'enguzi. Oza nti bannayuganda tebasaanye kutya, kubanga nga Uganda tubadde twonoona ssente nnyingi nnyo, naddala ssente eziyita mu corruption. Era ne mbabuulira wano nti deputy IGG recently yalaga sente Uganda zefiirwa mu bitongole bingi nnyo, nga mwe muli ebyo ebyobulamu, ebyeducation, ebya security, emisolo n'ebirala. N'olwekyo nga bannayuganda kati kino bwe kinaabanga batutaddeko sanctions, kiyinza okubanga ekizibu naye kiyinza okuba evaamu ekirungi, a good opportunity, nti tulina okukomawo waka nitandika okwetereza ne stopping a corruption ate president ye musale. Ono awabudde gavumenti okukendeeza ku misolo gy'ebinika amakampuni ag'enjawulo, ekigagana n'okugaba emirimu eri abavubuka nga batyo olw'obutaba na nsimbi zino abasasula, ekyongedde ku bbula ly'emirimu wano mu ggwanga. Tulina abavubuka bangi mu kiseera kino abatambula nga bagenda wabweru, so nga ddala wano tuba nga tukoze bituufu basobola okufuna emirimu. Era ne tusuggestinga nti nga Uganda ng'enoonya emisolo etunule nnyo ku kuwa emirimu abavubuka n'abantu abalala abatalina mirimu. Ono asabye n'ekitongole ky'enguudo kiyunura okwongera okwekenneenya oluguudo lwa Entebbe Express Highway kuba baalusaamu ensimbi buwanana wabula nga lukyalina byerubulamu okutuuka ku mutindo gw'ensi yonna. Wano wasaasiridde ne famire ya munnamawulire yalufiirako Edward Muhumuza eyagwa ku kabenje ku lw'omukaaga lwa ssabbiiti ewedde. Kyoffe ng'aba DP ffenna okuviira ddala ku pulezidenti waffe Robert Mao n'abakulembeze abalala twagala okubasaasira. Aye twagala okusaasira nammwe bajournalists abadde bakola naye, kubanga the late Edward Muhumuza yafiiridde mu accident, naye bantu bangi nnyo abafiiridde mu accident especially ku kkubo erya Kampala Entebbe Express Highway. Eryo ly'ekkubo erimu eryateekebwamu ssente nnyingi. N'olwekyo mwandibaddemu ne kitwalise safety futures already included. Ibrahim Sebunya, Deulta TV ya Masukurumu.